Yes, representative kuli webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo okubeera ng'otambula n'omukutu ogwa Region TV. Nina amawulire wano genjagala okubanga nkuwa gwagoberera omukutu guno obeere nga togamisinga oluvannyuma lw'ababaka bano okubeera nga baasibiddwa era nga wetwogerera baamaze dda okubeera nga bali remanded baba remandinze olw'obuli bw'enguzi. Bino byonna mwabitegedde twabikuwadde. Era nga kigambibwa nti bano ekibonerezo kyabwe singa omusango gubasinga bayinza okuba nga basibwa emyaka egiwerera ddala 10 oba sekyo okuliwa ssente enkalu ngenda kujja mbikusomera awo. Wabula olunaku olwaleero lwe lunaku lw'oyinza okuyita budget day, olunaku olugenda okuba nga lusomebwako budget. Mbalirira y'eggwanga omukulu Matia Kasaija agenda kujja abeere ng'asoma embalirira y'eggwanga Uganda financial year 2024-2025. Olunaku luno nga bajeti bagenda ogisoma kumpi buli siga erikulembera gavumenti buli kitongole ekiri mu bukulembeze kikiikirirwa era abakungu okuva mu bitongole eby'enjawulo baba bayina okujja ekkololo baba bayina okujja mu kifo ekyo kyonna. Omukulu amanyiddwa nga Matia Kasaija wagenda okubeera ng'asomera bajeti. Naye we twogerere essaawa eno waliwo okweraliikirira era nga kigambibwa mbu waliwo ababaka ba paalamenti nga bo badduse nga ne mu ggwanga abamu kigambibwa okuba nti balabika tebaliimu mulimu abagambibwa okubeera nti mwebali naye beekukumye bali eyo ku mafaamu gaabwe mu zi country homes amayumba gaabwe ge bazimba ag'ebbeeyi eyo mu byalo nti era ne mu ntuula za paalamenti abamu batandise okwekweka tebakyalabikayo. Bino nga biva ku ki? Nga bwe nkugambye nti oluvannyuma okubeera nti bano ababaka abaasingisiddwa omusango ababaka be baalimandinze mu kkomera ku nsonga z'obuli bw'enguzi baaleetedde ababaka bano abalala okufuna okutya era nga wetwogerera nakugambye batandise okubeera nga beekweka abamu batandise okubeera nga badduka mu ggwanga. Jjukira ku lunaku luno olwa bajeti akulira ekitongole ekya CID amanyiddwa nga Tom Magambo ayina okubanga y'omu ku bagenda okwatendinga ensonga eya budget day. Ayina okubeerawo ng'abakulu basoma budget era n'ebitongole ebirala bireeta abakungu baabyo ng'era bwe nkugambye. Kati wuliriza. Sources say panic has been fueled okusinziira ku NTV in part by the confirmation that dozens of security and intelligence chiefs among them AIGP Tom Magambo, police's director of criminal investigations who is leading ongoing inquiries, will attend today's budget reading at Kololo Ceremonial Ground. Uliriza nti okusinziira ku nsonda ezeesigika ziraga nti abamu ku babaka ba paalamenti batandise okudduka mu ggwanga. Abamu ku bakungu abakola mu paalamenti ne mu ministry y'ebyensimbi jukira Minister of Finance ekulembirwa Matia Kasaija, ate Matia Kasaija yagenda okusoma budget, kitegeeza iyo ministry ye yeba office eri ku duty era abakungu bonna mu office eyo balina okubanga baatendinga olunaku olwo nga mukama waabwe minister w'ensonga z'ebyensimbi Matia Kasaija asoma budget. Kati wulira abamu ku bakungu n'ababaka ba paalamenti okusinziira ku nsonda ezeesigika ziraga nti waliwo okutya panic abamu badduse bagamba bannange omusajja akulidde oba akulembeddemu okunoonyereza ku buli bw'enguzi n'okulagira abantu abamu bakwatibwe bagende babuulirizibweko bakolebweko saaki mu maka gaabwe nga bwe mwabirabye bwe byabadde. Kati wetwogerera ababaka bangi gabamyuse abamu badduse bagamba tetugenda kwatendinga budget reading newankubadde tuli mu bitongole ebiri supposed okuba nga tubeerawo kubanga okusinziira ku sources ez'enjawulo ziraga nti AIGP Tom Magambo ono nga ye director owa CID Criminal Investigations Department ate nga yakulembeddemu okutunoonyerezaako okutusiba n'okututwala mu buduukulu kati ate agenda kubeerawo ekkololo kati ate ffe tuba tunonawo ki essaawa eno yennyini togenda kusuubira ababaka abamu okubeera ng'obalabako mu kifo ekyo newankubadde nga lwe lunaku lwe bali supposed okubeera nga babeerawo. Wuliriza bali abasatu abaasibiddwa amawulire gesaaku wadde babataddeko emisango babataddeko emisango nga olaba ekipapula ekyo baba babataddeko emisango babalimandinze
ne babawa eyo bajita charge sheet okuva ku anti corruption division high court tunakulwa jongi na kusomeza 12 omwezi gwa mukaga 2 mwena uliza Uganda versus A 1 Honorable Yusuf Mutembuli male adult aged 43 years member of parliament for Bunyore East constituency Butaleja district RO Boyogerere Chirinye Chira municipality Wakiso district Oyomu Honorable Akamba Paul male adult aged 41 years member of parliament for Busiki constituency Namutumba district RO Chanja Balagade Rise Nakawa division Kampala city Oyo wakubiri A3 Honorable Sise Namuju Dionysia female adult aged 46 years woman member of parliament for Rwengo district RO Zira Nambu village Chigo Wakiso district Wawulira Enono jeba asanze Apartment ya zizimbiwa Eze bay Eze chikecha waguru Katinga vano Wawulira no charge sheet we gamba Statement of offense Corruption Contrary to section 2 Subsection E And 26 of the Anti-Corruption Act 2009 As amended Particulars of offense Honorable Yusuf Mutembuli Honorable Akamba Po Honorable Sise Namuju Dionysia On the 13th day of May 2024 at Hotel Africana in Kampala City solicited from Mariam Wangadia uliriza bakunganya sente okuva ku Mariam Wangadia akulira kitongole cha Uganda Human Rights Commission uliriza the chairperson of the Uganda Human Rights Commission UHRC an undue advantage of 20% of the anticipated enhanced budget for the UHRC Uganda Human Rights Commission for the financial year 2024-2025 by asserting that they were able to exert improper influence over the decision making of the budget committee of the parliament of Uganda to increase the Uganda Human Rights Commission budget in consideration of the said undue advantage bana basajja batemu bakwata sente ebitundu 20 ku buli 10 ezali zino kuwebwa ekitongole kya Uganda Human Rights Commission mu financial year eno 2022-2025 kati bako sente ze bagamba omukulu Maria Muangadia diru ne kutuka sente zimu ne baziria nateka ko mukono wano officer preferring charge yani wana elinya ne wano ne bateka ko mulale officer nateka ko elinya dala Jane Francis Abodo ononga ye director public prosecutions na ye amawulire galaga nti bino byatiisizza ababaka bangi nti era olunaku olwaleero ababadde bali supposed okubeera ekololo ceremonial grounds nga budget esomebwa batidde omusajja ono bagamba tomu magambo gwakulembedde ekikwekweto ky'okunoonyereza ku babaka ba parliament abali enguzi ogenda kubeera yekololo ababaka bagamba ntayi sigenda kulinya kololo nyinza okubanga agenze mu mikolo ne bankwatira awo oloza banekweka oloza bajja bakwata oloza bakwata bali supposed okubanga bakwata oloza ne Matia Kasaija akulembera ministry egambi okuba nti yeri mu abakola bino oloza naye anakwatibwa Red Zone TV kwali we bali kubanga ogoberera tuliziganye mu updates ezidda